eby'okugwa kwa David Lutalo ku stage. Mbu Bobi Wine abinamu omukono genda kuba mbibawa mbujjuvu wano eno ku Meran K News atanaba subscribing omukwano. Kusaba soko subscribing, liking eno video, sharing, commenting, tekako notification bell, weteka yo video obeerenga. Tojisuba na inga muri mtia wa mikwano. Mwasize mtia, mwasive mtia. Kansibile muri bulungi. Yonna jamsinzi de okulabira. Mwona ange kusaidia David Lutalo sibirungi. Yabaddeko eyo ja performinga. Saidze ye kajansi bambi. Stage nebo toka kumpi agwemu. Aite mpaka wansi. Na ito iwazamuka makatonda. Mbuno teya gudemu. Stage yabo tose na agwa bambi. Na ye abantu abamu bavuddeyo mba social media inlozi team comment section ne bagambu no kakirabe lwaki yavola principal lwaki yavola Bobi Wine naye nga bannange David Lutalo yali avuddeko di Bobi Wine just okuvaayo n'agamba mbu nno ye tali mu bya politics era tabyagala abantu abamu bakitwala mbu nno yavola Bobi Wine naye nga Bowe batyo bwe bagambye naye nga abategesi b'ebivulu bambi babasabye omubanga mukola ebivulu mukebere stages bulungi kuba abayimbi bangi bazinga bagwa ku stage ne Irene Ntale yagwako ku stage bayimbi bangi bagudde ku stage nga stage zibotokamu abayani bafuna ne injuries so bambi babasabye stages muzikeberenga bulungi abayani bagambu nno Yabadde already plan mbuno nga bachi plan ize naye ebyo byonna bigambo byaba social media in-laws tewali aina bukakafu bukyabadde kiplanning naye nga kusaidia David Lutalo teyafunye bukosefu bwonna era ali bulungi tewali kyamaanyi nnyo kyamutuuseeko just yagudde bugwi naye nga abategesi b'ebivulu Mweddeko mukeberenga stages bulungi nga bayimbi tebannaba kuperforminga. Webiti webibadde kusaidze wa David Lutalo mubeere bulungi mweraba.